Yes, ate Minister wa Museveni Omulala Kyaddaakyi naye amaze nafa. Yes, Kupre Gen Media na gamba gwe najo sinzira okubanga ate matu kumukutu kuli kugamba bugambi webali kubanga ate wa subscribinga no nyigana kade okusobola kubanga ate update zona ezigenda maso mugwanga lyatu Uganda ozifuna bulungi nyo. Maulire manji agetolola egwange lya Uganda naye nga bulijjo tusoka ku tumira kubantu baffe abali e Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, abana abali awo tubebaza, abali e Bahrain, abana abali wali saidi za South Africa, tubebaza okubanga ate kumukutu kwe muli, na abali mu Europe tubebaza okubanga ate namwe jemuli. Yonna byonna jotu sako engalo emirimu ejo tugamba bugambi webali kubanga ate okola obutakulisa ate matu nzikiriza nkutwale mu maulire gaffe agolunaku olwaleero. Embeera mwatu ate si enungi esaawa zino naddala mu kabinet eya jeno yoweriti bwabula Museveni olw'ensonga nti buli saidi emunyenya lulwe. Fena tumanyi nti esaawa zino waliwo embeera y'omukulu Gen Elly Tumwine ekyakutte wansi ne waggulu mu ggwanga erya Uganda. Naye amawulire ago ngenda kubamba leetera update endala ku nsonga eyo. Esaawa zino amawulire gono omukyala amanyiddwa nga Jessica Elio. Omukyala ono nga yali minister owa environment mu cabinet ya Gen Elly Tibwabura Museveni. Na ye omukyala ono Bambi yasobodde okubanga ate ava mu bulamu obw'ensi eno. Bamuddusako e India asobola okubanga ate afuna obujjanjabi naye ate mwatu tebyali successful kwe kumuggyayo ate ne bamutwala saidi za wali mu ggwanga eri America eyo gy'asobodde okubanga ate afa. Mu mbeera eyo ekirwadde ekibadde kimubala embirizi kyekirwadde wadde buli omu esaawa zino kyeyeekokkola olw'ensonga nti teri mutuufu yenna yazudde ddagala lyakyo ekirwadde ekya kansa kyekyasobodde okubanga ate kimujja mu budde. Omukyala ono kigambibwa okuba nti waliwo omu ku bakulu mu gavumenti esaawa zino yavuddeyo n'akola report eno era yavuddeyo n'agamba nti I regret to announce the death of a member of the board of USPC, former minister of the state of environment and deputy secretary general East African Community, Honorable Jessica Elio, who passed on in Texas, USA. Omukulu omu amanyiddwa nga Amire Babalanda, ono ye Uganda's presidency minister. Omukulu oyo mukyala oyo amanyiddwa nga Mide Babalanda yavuddeyo n'akola statement eyo ebika omukyala ono eyaliko minister of environment. So omukyala oyo naye yasobodde okubanga ava mu bulamu obw'ensi eno nga ono yaliko minister ng'amanyiddwa nga Jessica Elio era yafiiridde mu ggwanga eri America ekirwadde nga kya kansa ekyamubaze embirizi. Fe tukuwa updates eziba zigenda maso mu ggwanga just osobole kubanga ate nawe weekumira ku mukutu weekumira nga oli updated ku bifa mu ggwanga lyo erya Uganda. Abantu baffe Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain, abaana yonna gye musinziira ensi nyingi abantu baffe waliwo abali e Sudan bangambye sibatumirako mwe bali kubanga ate ku mukutu kwe muli likinga, commentinga era subscribinga.